n'abaana balugendeddemu era bangi basobezeddwako mu ngeri ez'enjawulo ate abalala battiddwa. Kino kye kiwalirizza Ekereziya okujjukiza abazadde okussa amaaso gaabwe ku baana be bakuuma kubanga bivunaanyizibwa bwabwe obusooka. Bino byogeddwa bwana mukulu wa St. Mary Queen of Matters Parish Ndejje ku mukolo abaana basoma mu 2012 mwe bafunidde sakramentu erya konfirimansiyo. Tusaba abazadde abakuuma abato bano buvunaanyizibwa bwammwe okubalabirira okubagunjula naye ate wajjawo obutabanguko nabo ne babumanyako kibeeraliikiriza. Tubasaba mwefubeko kubanga omulimu gwa abazadde abaana mubaagale, abaana mubagunjule, abaana mwogere nabo, abaana mubasaasire babo nga basobezza basobole okubeera emirembe mu maka eyo gye bali. Omukolo guno era gwetabiddwako omubaka wa Papa mu ggwanga lya Belgium Ssaabasumba omuwummuze Augustine Kasujja nga naye asinzidde wano n'akuutira abantu okutwala obulamu bwabwe ng'ekikulu mu kiseera kino ng'endwadde enkambwe zeetala. Ssaabasumba era asabye abazadde okutegeka abaana obulungi basobole okudda mu masomero nga bateketeke mu ddiini n'empisa wadde nga bayise mu kusomozebwa okw'amaanyi. Omulimu gw'obuzadde bwo kwe kufuna ekiseera ky'omwana wo awulire ku ddoboozi lyo. Tosuulayo bwannaggamba buli kintu kisindika ku muntu mulala. Faayo omuwe ekiseera asobole okudda ku mulamwa akubuulira afuuke mukwano gw'akubuulira ebimusoomooza. Eddiini etandikira waka. Bwe waka bwe batusoma ne bwe tunaasomesa omwana esaala ez'okumakya ez'olweggulu mu ttuntu n'ebigenderako ng'ekati basoma bajja gamba ne batubonyaabonyaabonyaabonya. So abazadde mwemuteekwa okukola ki? Okutandikirwako eddiini, mwemuteekwa okutandikirwako empisa, mwemuteekwa okutandikirwako buli kimu ffe ne tulyoka tubangula ebisigadde ate ne tutaanya. Titus Jemba ne Robert Mwanje BBS Telefina gy'otobadde.